Kikwate njagala ensi yonna erabe nti bino si byambu. Emirundi mingi gavumenti ezeteekebwa ku nninga okuva mu bibiina by'obufuzi eby'enjawulo ku kiwamba bantu naddala abagezi ba NUP okususa ekimaze kati kumpi emyaka esatu. Newankubadde omukulembeze w'eggwanga era nga ye ssentebe w'ekibiina ki NRM azavumira ekiwamba bantu kino, waliwo ebikolwa ebikyeyoleka. Kati Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ensonga kitadde ku mwanjo bw'asisinkanye abakulu okuva ku kitebe kya NRM abagenyiwaddeko ku Bulange Mengo. Gavumenti eno abantu baajagala kubaya kitiibwa mu ddembe ly'obuntu. Mutambulira awo. Tebaajagala bwagazi nti kubanga eze bira mu bigere baali tebassa kitiibwa mu ddembe lya buntu. Kye kyabakyaya abantu. Kaakati mwe temukkiriza kuva ku miramu egyo. Naye ate njagala n'okukubiriza abavubuka abaffe ne bannayuganda wonna buli omu waali nti ate bwe tuba nga gavumenti y'NRM etaddewo eddembe ly'obuntu, ate eddembe eryo tuleme okulikozesa obubi, kubanga bwe tulikozesa obubi nga ggw'olowooza nti ly'eddembe eryo ery'obwebange ate ng'okosa eddembe ly'abalala, nakyo tekibeera kya bwenkanya. Katikkiro era alaze obukulu bw'okunnyikiza enkolagana wakati w'Obwakabaka ne gavumenti eya wakati okusobola okutumbula embeera z'abantu ba bulijjo. Bya bulamu, byanjigiriza, ebintu bwe bityo. Kakati olw'okuba obukulembeze bw'Obwakabaka buli mu nnono, bwanguyirwa nnyo okugamba abantu n'ebintu ne babikola. Bwanguyirwa nnyo. Bwe mubanga mmwe mukolaganye naffe mu kutuusa ku bantu ebyetaaga eby'enjawulo, ndowooza kijja kwongera okunyweza empuliziganya naye n'obwaseruganda. Abantu baffe endowooza yaffe yeereese obuzibu, n'osanga ng'abantu abamu bandyagadde okuganyulwa mu nteekateeka eziriwo, naye olw'okuba tawagira kibiina kiri mu buyinza n'asalawo waakiri abizire, kwegamba y'endowooza teyinza kututwala mu maaso. Y'ensonga lwaki twagala tukwataganyize wamu, tukolere wamu, tugatte amaanyi, kubanga at the end of the day NRM yeri mu buyinza leero, naye emyaka egirijja mu maaso toyinza kumanya ate baani abalibeerawo. Kamalabyonna era asabye wabeerewo okwogeziganya naddala ngaliwo enjawukana mu ndowooza mu kifo ky'okwekuba n'okwevuma. Ekyokulabirako nnyinza ogana twagala federo mugituwe, n'ogana nedda federo tesaana, era bwe twabeeranga ne Meja Kinobe simanyi lwaki yayogeranga bwatu naye yakyogeranga nnyo, naye nga tetukubagana mayinja era nga tetuvumagana n'akatono, era nga bw'otusanga tuyimiridde awo oba nga tuvudde oba ku rediyo oba ku bimeeza ng'ojja tusanga mu mboozi eya bulijjo. Ndowooza nti kikulu nnyo mu Uganda tuyige okutuula, twogere obudde buziba buzibe oba bukya bukye, ninga twogeraganya. Rosemary Seninde akulembeddemu ab'ekibiina ki NRM asiimye Katikkiro olw'enteekateeka ez'enjawulo ezisobodde okujja abantu mu bwavu. Twebaza eby'okuyamba kujja abantu baffe mu bwavu. Programu za Powesa, ebyo byonna tubiraba, tata twebaza. Raymond Tamale Lwanga, NTV Akawungeezi.